kijja kuba kya nnaku nnyo olumu okukeera ku makya nga tuganga batugamba nti Stella yafudde nga tetumanyi we yafiiridde. So ebyo bye bikulu ebivuddemu mu kunoonyereza kwaffe ku Brian White. Muntu mubi, muntu mukyamu nnyo, y'omu ku abo abaka baasanya abaana ab'obuwala. Era oluvannyuma lw'okunoonyereza kwaffe, ekitongole ekivunaanyizibwa ku kuwandiisa ebibiina mu Uganda ebya nnakyewa kyagenda mu maaso ne kisazaamu certificate ye gye baali baamuwa license okuba ng'akola emirimu egya nnakyewa. Ate era ekyo Brian White yali yakikozesa bukozesa nga kwewandiisa, naye ng'amazima ddala teyaliiko na mirimu gyonna gikwatagana na bigendererwa be yawandiisa mu NGO Bureau. Komiti teyasobola kwogera naye kubanga yali mulwadde nnyo, ne tutuuka n'okulaba nti tugendayo ng'aliko oxygen. Singa yali alimu olutambula twandigize waakiri ne tumukwatira awo, naye yali taliimu kenyeenya nga tasobola kwogera. Ne tulowooza nti ndowooza bwe tunaavaayo tujja genda okuddamu oba okola ripooti ng'avudde ku oxygen, naye tekyasoboka. Ebyaddako byali bya kugenda mu kalulu mpaka olwaleero ripooti lwezze. Naye era obuyinza buline poliisi, ate paalamenti emaze okusalawo nti poliisi egende ekwate Brian White. Ne minisita naye awaddeyo obweyamu okuba nti agenda kuleeta ripooti eri paalamenti ku security eyali nga ekuuma Brian White, n'engeri poliisi gye yeeyisaamu nga baagala okwata Brian White.